nesibera awo nga newase naye ng'ate zitenderezaani zitendereza mukama kati wenagenda okulowoozaawo nagambaani aa nina kuleeta apostle mitala nina kuleeta wano profesa kayuwa nina kuleeta wano mukwano gwange bugingo tanatuuka ngenda kuleeta wano bulazaroni ne kubanga njagala mpulira ekigambo kyabwe ne omuweereza omulungi ono abadde wano okumu personally selected because bagenda kumpa ekintu kyenjagala okuwuliriza ne bagamba nti tukale otya ku by'okuyimba kunze nze njagala bayimbi bakwaya abatendereza Katonda era njagala okwebaza abayimbi ekwaya ezibadde wano olwaleero olaba naye nsituse n'entandikwa okwonamu nzira okuba mbadde njagala nnyo mwebale nnyo naddala kwaya yange eyerwantama mbadde wali ne biprofesa Kayuwa ng'agamba abo mukyalo abo sibakyalo they are very smart konze emitala yabikoze basomye bulungi kati tebakyali ba myalo naye nagendangayo nga bakyalo bakuba na kigere naye Katonda ayambye ne bikola ki ne bikyuka njagala nnyo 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 okwebaza abantu bano mu ngeri y'enjawulo njagala okwebaza nnyo mukwano wange ono oluusi bamuyita bishopu oluusi bamuyita pulofesa oluusi bamuyita dokita asomesa emakerere eyo naye he has become a very wonderful friend of mine akoze adduse agenze mubapastas bonna abalala bamuwugeredde ebikyamu naye naŋŋamba nti Bukenya tujja kusaba okusaba kujja kubaawo mundeegatteko nnyo nnyo okwebaza pulofesa Kityono byankoledde obugalo nga butono mukoye njagala okwebaza ennyo ennyo apuuso mitala kituufu namutega akakodyo nemugandi gwe jangu zimbye wano church naye nakkiriza akakodyo najja nazimba church chache eyo nze namutega kuba nali njagala education ewange eduke speed nali simugambye nti jangu jangu byonna bya Katonda byokka naye okuyamba abantu baffe abali obubi nagenda ngeyo nti Dr. Bukenya Professor Bukenya ngaali omu ali omu naye omusajja oyo bwe yajja natandika okusomesa abaana baffe kubiwafeeyo abantu si bagaga nnyo naye mulabye abaana abaddewo na bali smart to the university bagenzeko mu America kati you know batandise okugraduatinga kati Bukenya nemegaa nti nditayalinze ekifo kyange tekikyasobola kuddawa mabega naddala ekyalo kyenvaako n'olwekyo mwebaza nnyo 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 okubeera n'omutima omugumu kuba eno pulojekiti yakatwala kati emyaka nga abiri ey'okusomesa abaana ate egenda bulungi mubalabye wano abamu bali mu universities za wano bala e Nairobi bala wa subu aposo mitala asanti sana njagala okwebaza omusumba tanatuuka bugingo oyo bugingo salt radio ebadde efuuse Bukenya salt bwegwe Bukenya salt radio Bukenya atuuse ani tumfuayo
mwebaza nnyo okunyamba otuse ekigambo gye muli nti mujje wano. Njagala nnyo okwebaza Brother Ronnie anyambye. Enkuba yanditukubidde awo. Senga tabadde Brother Ronnie. Enkuba yanditukubidde awo. Siteji eno masa bweti. Osanga teyandibaddewo. Naye omusajja banga nti atuuse nno. Ado onava kumpa wispa tyatuuse. Rundi kwe. Mbadde ngamba Ronnie atudde embu. Mane munegateko otwanize Brother Ronnie n'engalo z'amaanyi nammwe. Njagala okusembyayo ekigambo kino. Kuba saagala kwogerera bbanga ddene. Atakkiriza mu Katonda. Musasidde. Atakkiriza nti Katonda yatuleetera kuno. Omwana we yekka. Yesu Kristo. Alabye nnyo. Kuba omusajja ogwo Katonda gwe yatuleetera mutabani we. Ate mu bitabo bya Bayibuli ndowooza mulimu ekigamba. Nti agenda kudda. Okulamula abaki abalamu n'abafu kituufu. Akati gwe oba tokkiriza mu Yesu Kristo ng'agenda kudda okulamula abalamu n'abafu okkiririza mwani? Bwanadde onoba olazeewa. Nolwekyo nze nzikiriza mu Katonda omu. Neyazaala omwana we omu ye Yesu Kristo n'ajja ku nsi kuno n'atuyamba okuwona ebibi ebimu ate n'agenda nti agenda kudda atulamule. Agenda kudda atulamule. Naye n'omwaka guno njagala okwebaza Katonda kwa Uganda ebadde eyita mu mbuyaga naye nga Katonda atuyamba embuyaga ezo ne ziggwawo. Njogeddeko ku COVID nyo waliwo n'ebintu ebyali bigenda mu maaso simanyi kibanaŋŋamba naye nze nneebaza Katonda okukuuma Yoweri Museveni nga mulamu. Muleke mbabuulire mutunuulire omusajja ono enseka neŋŋandi oba mwamula mu biseera bya COVID yayogeranga ebituufu naye nga teffe ebituufu tetubyagala. Waliwo n'ekiseera ebituufu nagenda okulya nga ne munju namwo mulimu abatabyagala. Agendere temusoma tusome nze njagala abantu nga balamu. Obugumu obwo muwebaliza Katonda. Katonda mukuumi olw'ekintu ekyo. Tugolonga mukuye butono. Era nsaba Katonda kuba mazze okumwebaza omwaka ogujja gutubeerereko omulungiko ennyo. Nze saagala nakuula ekigambo COVID. Baali bakireese awo omwezi nga gumu oguwedde. Singa ekigambo COVID kiviirawo ddala Katonda wange kijeewo mu 23 kira n'okubeerawo wano. Katonda wange tuongere sente
Uganda ina resources tuongere sente abantu babere bulungi baleme kulya kawunga ke bataddemu munyo naye bali ku kyenyanja nganze bwenkirya wano n'abalala bakirye omwaka ogujja. Njagala amasomero gaffe gongera amaanyi gasomesa abaana baffe be tugenda okuleka wano n'abazzukulu nga bali balina ddala obusobozi obutwala ensi yaffe. Mutuwe n'obulamu omwaka ogujja, njagala gubeera omulamu, eddagala libeere mu malwaliro nga tewaliiwo dwaliro newankubadde lire ewaffe Bugamira nga teriri mu ddagala.